Minister Judith Nabakooba, Minister Diana Mutasingwa, Omubaka Jimmy Rwanga, n'abakulembeza abalala ebwikwe, basinkanye abatuuze abaludde nga beekubira enduulu, okubayamba ku Bagagga abaateeka ebyapa ku ttaka lyabwe, era nga babadde basuulirira kubagoba. Maama abantu abamu batandise okusenguka. Naye yazimulaba nga bwetumumanyi, alina 45 n'46. Kyatukwasa nnyo ennaku. Mu lukiiko oludde ku mwalo gw'ekikondo, kansala w'ekitundu kino ku lukiiko lwa munisipaali y'Enjeru, Kalenzi Mutwa Hill, ategeeza abakulu ng'abatuuze be bwe basula ku tebuuke olw'ensonga y'ettaka. Yatandika okutuzumbya, nsaba lwaki ekikondo tufuna mu kisoko. Gavumenti naffe tunoonya kubanga bali baana n'abazukulu ba muzeeyi, naffe tuli baana era be bazukulu ba muzeeyi. Sentebe w'ekyalo Mulongo Bruhan ategeeza nti ettaka eryateekebwako ebyapa liwezaako square mile namba era nga ituddeko abatuuze abakunukiriza mu 200. Ono anokodona amannya ga Bagagga abaateeka ebyapa ku ttaka lino mu ngeri y'okulikumpanya. Tugenda mwaka mulamba babadde bakola ki? Baba Nabakooba tulina obulumi nga buyukwe ate nga wano ab'ekikondo fuluma nabo twagala muhuzikize. Kuba wano ekikondo tetugenda kukkiriza muntu yenna ojja kugoba bantu wano. Abatuuze balaze Minisita Nabakooba mmaapu y'ekitundu kyabwe n'ebyalo ebyateekebwako ebyapa. Bano basabye Minisita okulaba ng'abakola ku bukiiko bw'ettaka gavumenti basasula omusala ogumala aleme kulya nguzi ku banaku abanoonya obwannannyini ku ttaka. Tulonda nti balala bakola ku byattaka kyenda nkisaba babawe omusala. Minisita Nabakooba atadde akulya akakiiko k'ebyettaka ebikwe Vube Ronald Kunenga annyonnyole ku vvulugu ono. Mukoza kokwe Vube Ronald ategeeza ng'ekimu ku byapa bwe kyasazibwamu. Mwami byonna n'ebye Nicholas naye komeka registra wa titles twamusaba minati ekola amendment mu registra tuleke tambuze emba. Okunyonyola kwete kumatiza minisita era bwatyo n'alagira abatuuze okutuuza mangu lukiiko lwe mu bbanga lya ssabbiiti 2 basobole okusazaamu ebyapa byonna ebina. Nti kweneka eryalandi komitii yo mulina okutuula muyite minutes ne ofa ze baawa abo abatwala ettaka lino muzisazeemu nti ettaka teririiyo kuliko abantu. Olwo bwe mumala okutuula ne mufuna minute ne mugiweereza mu registry so sigamba abeeri bajazifu be baakola ensobi. Siba wano we bakola ensobi ne baziweereza yeeri.